Omukulu yatudde n'agenda mu studio ne yeerowooza n'ayimba ebigambo Born in Africa. Omukulu Philly Bongo yayogera ebigambo, yayimba ebigambo bye on the Great Richland. Omukulu alina bw'ayogedde ebigambo. Bannange, bannange, Fresh Daddy, Fresh Daddy, ebigambo byayogedde. Kati akayimba ako nga bw'okawulidde, Fresh Daddy ategeezezza nti ataddewo akakadde kalamba wabaawo omuyimbi abaakazi addamu ennyimba okutandikira ku Eddy Kenzo, Bruno K, bonna bonna twala tugende. Agambye ataddewo akakadde kalamba abanga alina oluyimba olwo ng'asobola okulumenyawo. Aha, miranga myerere, naye nga wano ani g'oyinza okunenya? Wadde Fresh Daddy nno mu mawulire abadde ennaku zino taliimu, ndowooza era tujja mwogerako olw'akayimba kano. Ate tukole tutya? Akayimba k'omusajja akoonoonye, akoogereddemu ebigambo, naye ndowooza gwenyinza okukwata n'enkuba yabeera producer. Kati okkiriza otya okwonoona oluyimba lw'omusajja, omusajja n'alwogereramu bwogerezi bw'atyo? Gwawulidde oluyimba olwo, sooka ombuulire. Fresh Daddy tumukolere tutya? Kubanga tubadde twakamaliriza gwa Kenzo okwonoona luyimba, ate Fresh Daddy kyalukoze, ayogedde bwogezi. "I was born to sing. I feel the music is in the song. I was born to dance. I feel the rhythm." Mr Music Man, omusajja ono Ticha Matovu Davis, ogamba otya? Ticha Matovu Davis ayagala kuŋŋamba kiwano. Abanike. Sebo. Agamba atya Abanike wange? Steady. Nze Ticha Matovu Davis bukakata ku nnya. Omusajja owulidde bwazzeemu akayimba? Tulagide walumbe wa Fresh Daddy, singa afa n'atuviira. Iye, ate lwaki omutta, sebo? Muyimbi wa ggwanga ono. Nedda, okutoonera oluyimba bwe lutyo. Ataddewo n'akakadde. Afa n'atuviira. Ataddewo n'akakadde kalamba, sebo. Olaba Abanike. Esebo. Nze nange nsinga kunenya producer. Kati oyo Fresh Daddy, oba Fresh Daddy bwe nga ajja mu studio yo ng'agamba nti ngenda kuddamu akayimba ka Philly Bongo Lutaaya, era omanya nti majani meereere, newankubadde bannange sente zajja. Kati Fresh Daddy akuwa sente ng'agenda kuddamu bonna Afrika. Bannange, kitalo nnyo, Abanike. Kale sebo, producer yeetaaga na miggo kubanga ekyatukoze. Bannange, ono producer aa. Abanike. Sebo, nyabo. Wabula bannange, okubya oluyimba okulyanga enseko zinzita. Alinga yayimbye ekiganda kyennyini fiika. Wabula kirabika ne mutanyi we bw'aba yalukubya ayinza omusinga, wabula yoyo abiveeko. Era bwe kiri, Fresh Kid asobola. Yasemedde kuweereza Kanyike. Kale nyabo, agambye nti Fresh Kid asobola okuluyimba obulungi. Kituufu. Fresh Daddy bannange naye atulimbye, wadde okuyimba kuzibu, naye ah. Abaana. Sebo. Wale tuweereza baaba. E boss. Naye kwegamba kati abasajja batandise okunyooma muzimu gwa musajja. Omusajja bajja akayimba ke nti Mike ebitongo nebesi baba. Abani. Ogamba otya? Wewale kuweereza. Kale sebo. Fresh Daddy musajja mubi nnyo. Naye munonye producer. Yasinze byonona, teyali mukkiriza. Teyali mukkiriza na kuyingira studio ye. Yali mukomezza ku mulyango. Kale nga yasaba Kenzo n'abeerako mu vidiyo. Fresh Daddy naye eh. Aha, sooka owulire. Hallo, Seruganda. Abanike. Ogamba otya? Webala okuweereza. Tuli, ssebo. Ono Vincent Sebeteremu. Fresh Daddy talina kyatugamba. Kati yalidde mu luyimba lwa munne, naye bannaye, singa omuzimu guwulira gukomewo gumunjolere. Bayinza okuba omuzimu bagusiba, ate ffe tugambe tutya? Akadde kano oba ogoberedde endongo y'eggwanga Uganda, e music yenna agirako byonna ebigirako, kubanga omulaba Fresh bamuyitaani Geosteady. Geosteady yafulumya oluyimba ne lugirako obubade. Eddy Kenzo, Born in Africa video n'agifulumya n'agirako ebigambo. Akadde kano mu ggwanga Uganda tukyafa nnyo ku music nti obuzito bw'ennyimba, wabula biki ebigiddeko, obubadi ki obutambuliddeko, gonanjulira byonna ku nnyimba eziriwo ennaku zino. Omuntu waba takoze kabadi, oluyimba tetuyinza kukola ki? Wulira. Abandi. Sebo. Webale kutuweereza muganda. Esebo. Ono yogera engineer Maria ndi wano kyantale kyanamukaaga. Esebo. Naye ensi etutwalawo. Kuyimba sebo. Naye bannaye producer yeetaaga okuba emigo kumi ku lubuto. Kati oddira ty oluyimba lw'omusajja Nakigulu nga tutandika oduzanyira mu bwoti. Weba kati muwaako biwata. Fresh Daddy. Abani. Akayimba okawulidde. Webale kuweereza taata. Kale Sseruganda. Mutereevu nambira kyakwanga nnyo ne bugende ku saaluuni. Naye Abani tukwagala nnyo bannaaye. Esebo. Sente yonna etumbudde Centenary. Esebo. Naye kakati olaba Abani. Sebo. Ebintu bya duniya eno. Buli muntu mulalu naye ate oyo Fresh Jajja musiru ate mugwagwa.